Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tonzisatu tifama ekimutebuli ky'omuziki. Endobeso. Endobeso. Ku 96 tifama ekimutebuli ky'omuziki. Hello. Halo, sebo. Wangi mzee. Yebaleko nze bampita mukunja wa BTFM mu ndobeso. Oh, ha, nsanyuse nnyo okuwuliza muzeeyi. Eh, sebo. Nsanyukidde ddala nnyo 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 bulijjo bulijjo nnina ekintu ekinnuma ku mutima ne ŋŋamba mukunya wanampa obudde ne mukwatako bwe nti nja munyumiza mbuulire. Ah, mbu obudde butukutte, budde butukutte sebo, obudde butukutte. Obadde obadde oyagala tukole tutya mukama wange? Kaakati muzeeyi nnina omwana nina omwana muwala alabika yannimba yannimba ewaabwe. Akola mu kampuni ya bizigo emu gye sitajja kwogera naye yannimba ewaabwe gye nakyala si yewaabwe yannimba. Aha, yakutwala wa? Abantu baŋŋamba gye yakutwala si wewo, gye yakutwala si wewo. Nze yantwala Seguku ne ntwala ebintu sukaali, sabbuuni, mafuta, buli kimu nga bw'okimanyi omuntu ky'atwala mu kukyala. Ng'ojja otya okugamba nti yakulimba gye yakutwala si yewaabwe? Kati nze nagenda nze nga nze nagenda mu laavu naye abantu bo baŋŋamba gye bantwala si yeeyo. Kati nange omutima ne gutandika okubuusabuusa. Kaakati gwe obadde oyagala tukole ki? Njagala mukunja kumanyira ddala kituufu kye ki gye nagenda yeyo oba abantu gye bagamba kye kituufu. Kati yakutwala wa? Yantwala Seguku. Hey, Seguku wano ku Ntebe Road? Ku Ntebe Road awo yantwala. Mwana nga munnakibuga nnyo. Munnakibuga nnyo nnyo naye ba abantu bagamba weyantwala si wewo nange omutima gutandise okubuusabuusa. Kale kati gwe oyagala okwogerako naye? Andyagadde okwogerako naye mmanye oba sooka omubuuze mmanye. Kale gwe weesirikire kati gwe beerako ku ssimu. Kale ssebo. Tovaako. Kale ssebo. Hello. Jebale. Kale sebo nawe jebale. Bridget. Wangi. Eh, mbadde neewunya. Nze ndi musawo. Ani ono musawo ani? Musawo anti nedda gwe tomanyi. Sikutegedde anti gwani. Musawo Robert. Musawo Robert? Sikutegeera Robert. Anti kye nkugamba. Enamba yo mmanyi ojja kubeera kwewuunya wa gye nagijje. Enamba yange wagijjeewa? Ku kampuni gy'okolera ku mulimu gwo. Ku kampuni wa gye nkolera gy'ogamba wagijje? Ku kampuni ki? Ey'ebizigo gy'okolera. Gye nagijje kaakati bagituwadde bakama abo nga tulina ebintu bye tulina okwebuuzaako. Balina pulojekiti gye batandiseewo eri abakozi. Nga pulojekiti eyo bagenda kutandika okujjanjaba ne bazadde b'abakozi. Kaakati ky'ova olaba nkukubidde nga tulina bye tulina okukubuuza kubanga bagenda kutandika okujjanjaba bazadde bo. Bagenda kubanga bajjanjaba abazadde baffe abakozi abakola mu gundi mu kampuni. Kaakati ky'ova olaba nti tukukubidde kiro tuzze tukubira bangi. Biki bye babadde ebyetaagisa? Twagala kumanya. Kubanga abazadde bo bwe tumanya gye bali, bwe balwala ambulensi egendayo nebanona ne babaleeta eno ku ddwaliro lyaffe. Kati nze nga supervisor teyabiŋŋambye ebyo, sibitegedde bulungi. Supervisor? Supervisor teyabiŋŋambye. Supervisor nti bw'aba nga teyabigambye, bino biri waggulu wa kutegeera kwe, eri waggulu ku bakulu abasembayo be babimanyi. Ye ng'ayinza ate obutabimanyaako? Waliyagadde bazadde bo babajjanjabe? Kyagala waliwo omuntu atayagala kumujjanjabira bazadde, era naffe abakozi kiba kituzaamu amaanyi. Kakati ffe eno ku ddwaliro, kati kyova olaba tukkubidde. Kati sooka ombuulire, bazadde bo babeera luddawa? Nze bazadde bange bali Mitiyana, munnange. Bazadde bange leero nze simanyi nakumanya, kubanga baayawukana, bazunga buzuzi, balinga mizoozi. Maama wange ali Jjinja, ye ali Mitiyana. Kakati banaabajjanjaba batya abo abaayawukana? Maama wo w'e Busoga? Maama wange ew'Obusoga, ali Jjinja. Ate taata? Taata ali Mitiyana. Taata wo yaani? Taata ye Posiyano Kasozi. Yali Emitiyana. Ate Mitiyana, munnange. Maama wo ye ali luddawa? Maama wange ali Jjinja. Bamuyitaani? Maama wange ali Jjinja, bamuyita Rose Naabirye. Kakati naawo bali mu myaka ng'emeka? Batemera myaka ng'emeka? N'emyaka gyonna balina okugibuuza. Nze simanyi myaka gy'abazadde bange mu bulambuluku, nze sigimanyi, ate nze mbazaala. Sigimanyi kubanga si nze mbazaala. Kati gwe toyinza kuteebereza nti maama wange oba taata wange bali mu myaka? Maama wo olowooza alinga mwemeka? Ng'alinga mu 50, 51 bw'atyo. Ate taata? Taata akaddi, alinga mu 72, yo 70 etyo. Kitegeeza bakyali wamu? Abayawukana, kuba maama ali Jjinja, taata yali Emitiyana. Okay, kati gwe ate obeerawa? Kati nze mbeera Nsambya. Mu kigo ky'ababiikira? Ate nze ndi mubiikira. Nze neekolera gyange, nze yazaalazaala edda, ababiikira be bazaala. Nze ndi mubiikira, ndyoke mbeereeyo mu kigo. Sebo. Wangi, sebo. Yogerako naye wuuyo. Kisakye. Wangi. Okimanyi Kisakye, embwago gye wantwala si ye wammwe? Ani ono? Okimanyi gye wantwala okukyala si ye wammwe? Nonyononesa obudde, nonimbisa emikwano, nonyononera ssente. Okimanyi gye wantwala si ye wammwe? Gwani anti gwani? Nze Patrick. Nze nga sikumanyi. Patrick kyono? Gwe watwala Esseguku, gwe watwala Esseguku. Nze sikumanyi. Kisakye, tomanyi Patrick? Nze sikutegeererako ddala, sikumanyi. Olimbwa nnyo, olimbwa nnyo, olimbwa nnyo. Endobeso.